Uganda, Byogere. Kati, kitange yanfumbiza ndi mwana muto. Ni story eri. Yanfumbiza nyine myaka 14. Bawo. 13. Nenzale za oluzalo lwangu olusooka nga nenzala abaana aba. Myaka 13. Natandikira ku baana basatu. Nekifuuka kagenderere bwe nazaala abasatu, nenzizaako abana, nenzizaako ababiri, nenzizaako bwentyo bwe ngenzizaala sizaalanga ku mwana. Twala abaana naye abange mbamanyi bali abaana ana mu babiri, mukama yandijjako bana, nesigaza abaana asatu mu munaana. Abaana ana mu babiri mukama n'akuggyako bana asatu munaana. We bali bana. Oso omukyala n'asikula eccupa n'agiteeka mu mmere. Abataano ne bafa n'ensigala omugwe. Ebyaddala. Ate era nze kyamponya nga w'omanya omwana awaka omulalulalu. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere. Asako nabatuuliza ku kyenda musamba akasirisa satu. Pembe Feridi esimu empologoma ennungi y'eddembe. Mpozi omukafunda. Tugenda saidi ze Kasawo. Kasawo eno. Waliwo omukyala. Lye eno. Gy'asinziira okubeera. Ekkubo fuba aba. Yasinziira okubeera ng'ali amawulire agamukolwako bagamba nti alina emyaka 39 naye nga alina abaana 44. Kino nno kye twagala okugenda okunoonyereza akikola atya era kijja kitya okuba ate nga abaana bano abalina era obulamu abutambuza atya bubeerawo abeerawo atya n'obulamu bwe bwonoono n'abaana abo basula batya babeerawo batya kye tugenda okukola mwami oyo atukulembedde tutuuse ennamali iri awo n'atukulembera era tugenda mmusasula akasente kafe akatonotono akanatusobozesa okwata akatutuusizaayo ddala bwenyininyini waali amukyala amanyiddwa nga Mariam Nalongo Mariam Nabatanzi gye tugenda era tusuubira nti sitoole nejja kukolera era ejja kwewuunyisa era ojja kufunamu ekyokuyiga abamu ku bo abaana b'obuwala abaana basuula basuule babasuula mu matooyi babasuula mu kabuyonjo abaana embuto bazijjamu bati Nalongo ababa abalina anamu bana bye batugamba gye tugenda ogenda kikonfaminga n'okumanya kibeera kitya baawo afaanana atya so bingi bye tugenda ozuula kusaba ogoberere otwekuumireko kubo bibimuuko naye tutambula mpolampola nina gye musinziira okukwatira mutulaba abantu batwalira mu ggwanga lati Uganda na buli wamu tweyama okubatuusaako sitoore nga zino kubanga tukkiriza nti zirina kyamaanyi nnyo kye zisobola okubadde nga kibatuusizaako eri mmwe n'ekifaananyi eky'enjawulo ensonga lwaki buli olukya tubeera tulowooza bwete tuyinza okukwata tubatuusangako ebintu nga bino tubiteekamu ssente kyo sijja kwewakanya okutuukayo waliwo akasente akatonotono ke tweteekamu okusobola okukwata tutuuka ku grounding eno olw'ensonga eyo kyonna ky'osobola okubate ng'osula ng'otusapootinga okufunira sitoore nga zino osobola okubate ng'oyisa ku namba yennyininnyini eyo etugamba nti osobola okulanga naffe kw'osobola okubate ng'oyisaako obubaka bwo obwa sapooti tetukwatagana munnange naffe ne tweyongeramu amaanyi agasobola okubate nga tufuna ssente oba okubeera ng'emirimu gitambula mu ngeri emu tulina abannaffe abatukolamu omulimu ogw'enjawulo basajja nga mama Josephine ali mu Netherlands awo yatuwa bizinensi eya botiki eya bit squad collection n'agamba nti akasente ako kamulange ka bizinensi naye kabayambe mu ngeri emu oba endala tulina mama Rosi ali mu UK awo tulina mama Robin naye ali mu UK bangi bagezaako okubate nga bakola omulimu ogw'amaanyi so neegatteko tukulembere olugendo luno tulabe Petero nga bulijjo kwali ku kamera ze kakalamu the answer nyumirwa goberera kulaba eno bakiyita kibuga Kasawo yes Kasawo abantu abamanyi Kasawo mu Kayunga eno gye tugenze restore yaleo gye genda okuva gye tugenze okwate nga tuleeta sirokwate nga ekutuukako gy'oli
kechine kibuga cha mubo akireka kifanana kitya chechino nechigeza ko kula kula nabakaba mwa bageza ko kubatera bagaluzimba kakalina lega katijitugeze bageza ko kuwatenga tujia story eno I believe ntejja kunyumira era ojafuna mwe cho kuyiga babatera yone kamera eri buzibwa misango wano chechino kibuga kitugenze tulaba ndamu kote bulonji abaguzi bebikaji abalimi bebikaji eno tebasiba makubu bo bayita obuyisi eno si main Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe Oli kulubogola sime mpologome nunje dembe najo sinzi lukubatenga otuuliriza Bozi ya mkafunda inside the situation room Tuku ataku nsonga, tuku vele nsonga, tuku mbola nsonga Sakono kuwe mbozi stali za avulijo Nzeka kalamu de answer Tuli wamone kumukutu kwa Uganda Byogere Mkutu kwa YouTube usi kwa teogeo n subscribing No sharing, no commenting Sakono kunyiso mkutu kwa Uganda Byogere Tuga mantuli na we mbuli imbera Yekula analysis kwa tila kunsonga kubu mbola nsonga Sakono kuwe mbozi stali za avulijo Tulife na, wamune banafa wabiti squad collection yuwasa angiwa kugwana plazo mwali logo kubili KP84 usiru kwa tengo genda mtauni ya kupake yomu chisenyi kuntebe road, mtu kaza ntebe road nofuna, nofuna botike wano jiraba etunda evi ambale viva mugwangira Netherlands ndio kwata yavi kutuka kwa mugwangira tu Uganda tugena msizoni wali wone duke pia ya gudwa kubukandula plaza ila kukosu na yomu chisenyi na jagenda yukusu kwa tengo funa evi ambale vili yao usiru kwa tenga weja galira musio Uganda Ya kugamize kakalamu de ansa luba de lugendo luwanvuko tutambude okuva ekibuga Kampala kitundu kyetuzemu sisinkana bayitawo kalaji ne tubuuliza ennakifuma bennakifuma yaga nti kwa tugamba nga tetumutegedde bulungi tugamba nti eka tugira tweyongera ne tutuuke namaliri ndese aha we tuyita mu bikaje we tinoda namaliri tutuusaawo ne tusanga wa boda na gamba tuze tubuza tubuza kunalongo muzala bana ganti ah muzala basatu tutusao na teka ku boda na tukulembera okutuuka ono tutuse twine boze tali abuje tugeno soso tulona ku lwalero enze okube mpamvu ko kubanga ne najirina na yera na ye abamwetrode banjiko eshimu che tulimu omchalo bamita nalongo Mariam nabatanzi wetuli binje bimwogerwako byenyagalo soko confirminga nga bijja mukamwa ke nga nange musemberedde wano soko patenga tubitegeera kwandiza ko nyuma nange mbanirizo kwandiza ko nyondalongo nange mbanirizo kujjo kumchalira bangamba mubweza bwa mukasa nawo bwo chali mubweza kwakati guli byuli denyo bikoyero bikowa si chali mubweza kama yampa bana Ubo byuli ndo bikoyi Mbio vimbio uli dene mikowa. Tebicha kukuba? No, uweza tebusha aliyo katika tunda ya mpabu uivana. Uweza buibutia? Uweza Uganda wano. Mchala mchala uyazala nga abalongo. Nga ba mugamba buweza. Nga azade mulundi gumu? Iii, abalongo bo mulundi ogumu. Ba mugamba buweza antibuwa mkasamu katonda. Ba mwade mikisani tendo. Bana baba banja katonda wa Buganda wa katonda wa katonda yala katonda aliyomu ye mukasa katonda walo oyo mukasa wa weyo wa banje ne katonda tugata fenna ne mune kiba kyaganda wala mukama yebazibe nti munange rachite bayogiranga bwe bwe nanti kiri mu Buganda Kichite chenono. Mwage nda ebunyala wa feri na wogo gira vila. Ewa feri ebunyala na wolo za wogo gira wwe bati. Mweza. Ito chiri mu Uganda wano wola. Mboze adokolo. Mwela wona wasigala chitambule sintu chimu. Echo te chichu ukanga. Tuli nda we watu. Wane wafu. Tulika sawo kasenge. Chibuga. Chibuga kasawo na yaka lumaka ita kasenge. Bitambula bitia mchitundu chimu. Kwa bityo mpola mpola ile nsi tubera munga yakuwatanya. Kunonya kya kulya na kya kunywa wotatu wotula wamu. Ya watu jina cho jakola ne. We bityo COVID mpola mpola. Kaba mbe yabakosa. Kainza COVID yakosa muntu atudao. Na alinde ekyokulya ne chokola si. Ne bwokera kumata no yiya
Era COVID twamuyitamu. Uwa yengate weubala to ubala gungo wetoloddwa abantu banji. Nsobola kuubala. Bali bakutemeranga mu mekawo bango bazebaze batatu. Bali saba tugiregire ko wan. Sound eitamu. Katonda kye yasooka okunnyamba kwe kumpa ezadde ne siubala. Era tosala kunsingana wano nga mpoobadde. Bwe mbadde nzija mbadde ngamba abantu ne bagamba nti abaana bangi abantu abakyala abawala bangi bwe bafuna ezadde engeri abamu bali suula mutoyi bamuvuka buyonjo ne babajjamu naye gye tugenda ye ababa balina. Bali munga mumeka mubameka obatnamutimubalanza tetubala abaana naye abange mbamanyi bali abaana ana mubabiri mukama yangi jako bana nesigaza abaana asatu mumunaana. Abaana ana mu babiri mukama nakujjako babiri bana asatu munaana we bali balamu osonga na konti gundi. Tuzala abaana bana amanya ne gatandika okukubula natandika okuganoonya mu bazannyi ba sino n'obanoonya mu bazannyi ba firimu simanyi bandami simanyi ani pango kasayo sijja gana kuba nange abange mwebali badingana amanya ago gonna ganoonyaako nange mu bafirimu nenekakananga nga tumya abaana wali wani wano jagati wuya jagati ava mu firimu ki Baluka Bado yabayindi nga yali akola kalakita kye yali oba akola kalakita bamuyitanga yali jagati yali bawanandi nandi yali muwala nga bamuwasanga mwana muto nga wa myaka nga musanvu ne bamuleeta wako omwana oyo ne batamusomesa nga bawaka bamutulugunya nga bamufumbiza omuvubuka ono myaka musanvu kati bamufumbiza n'atuuka eseera we bali baddaga nti ndi ne bba wange kati laba ono omwami waavaawo n'agenda gye yasomera nga afunye abakiraasi ye n'awasaayo omuwala omulala neyeekyusa n'amannya kitegedde kati nze ekintu ekyo kye kyasinga okunkwatako kubanga nange ndi wakati awo wetubatutandikira awo era webadde njagalakujjayo erinnya eryo erya jagati nindituuma omwana wange oyo Nalongo, ekibuuzo ekikulu mu byonna, abaana bano bazadde otya? Mukama yampa abaana, nanyimamu omwana omu. Bawo. Simuzaalangako. Mukyotandika kuzaala? Natandika kuzaala. Mu myaka emeka gy'olina kati? Myaka kati ngenda kuweza emyaka ana. Emyaka ana, olina abaana ana mu babiri, ng'obabaze wonna Katonda be yakuwa, ababiri n'asiima. Abaana n'abasamba n'abantu wala. Myaka ana ogenda kugenze kugiweza. Olina abaana asatu munaana. Obazadde otya? Kati kitange yafumbiza ndi mwana muto. Ye story eri. Yafumbiza nyina emyaka kumi n'ebiri. Baawo. Kumi n'esatu. N'enzaala oluzaalo lwange olusooka nga n'enzaala abaana aba. Myaka kumi n'esatu? Natandikira ku baana basatu ne kifuuka kagenderere we nazaala abasatu ne nzizaako abana ne nzizaako ababiri ne nzizaako bwentyo bwe ngenze nzaala sizaalangako mwana omu. Lwaki yakufumbiza ku myaka kumi n'esatu? Mwatabuka wali kiwala kijjujulu bwe kiti nga kinyirira nga olaba nakati ogenda mwana naye ssimu. Sijagamba nti nali kiwala kijjujulu nga nnyirira era tesijagamba nti nali sinyirira naye buli lw'ozaalibwa waka nga nnyoko taliiwo bingi by'oyitamu bingi by'olaba mukadde waakufuula okuba nga oli kapito ye n'asalawo ye akutunde nga tajja kufa bwavu n'asalawo akutunde afune mu ssente mu Uganda muno ekayunga eno ate sina mu Uganda wano abantu abaana bangi tuyise mu mbeera eyo kubanze kitange teyansomesa. Myaka kumi n'esatu gyonna tewalabako ku kibiina? Wadde ekibiina wadde okutuukako ku ssomero saasomako wadde obutasomaako n'ansasula ekyokufumbirwa. Yakutunda azini nti bakulanga olwedde gumanyi bakutunda? Bintu bino si byangu naye nga nawulirako nga bagamba nti yantunda nga ndi mwana muto.
ngero musajja yanne kwata mwana mtu namugambo yo mwana wo akula akenda kuba mukazi wake linaweze 12 ngala bankuze na musajja ngali serious ndo bayinange wali wabantu abangambanga jinasomera anecho seko jinasomera ngeyo ngabanga anti ah ngabaga mama wange ti owaye akantu kapo kana bakabaka ngi vuji nende bali serious ah batali serious kada ne unya eh ategwe rwachi ya yatuka nabira dala serious kutuka one chinne kanga ninga sibanga lokuba nabula buvuzi bani bade bange kubanga katenze bakolaga nabazadde nabazadde mama yaliwo mama wange mulabye bukuru chenje mulabo mwaka ngagu mukuzula nti oye mama ebya dala mhm yandi bagamba yandi kanyine nakusatu nandikawo Israel nga aliko kubali namwe byokwiga bingi nokuswagolinga kunji rwachi we mwezula watu nagenda luvanyuma yo tujja tuka luvanyuma wano muzeyi okula nayo kuva ku naku satu naku nyanda paka watuka miaka 13 mubera mama yatuleka abana mukaga watuleka abana mukaga last born yo good waliwo first born nze yali asemba yo mubatoe kakati mumpeze emyaka 8 nkuva mama weyandekawo kale nze nkulidde mu bantu babiri jajja senga wa taata ne taata kuba jajja senga wa taata ye yandira okuvanga nyine nakumeka satu naye nga tetuli wala na wala kumpi na kumpi kati bwempeze emyaka nga mujalinga musanvu awo taata n'agamba kampa so mukazi kuba ebisire bonayo yabo mazi nga tayina muki mukyala ninga alina yabana be yali yasooka okukola ki okuzaalayo bw'abasa omukyala mukyala n'asekula eccupa n'agiteeka mu mmere abataano ne bafa n'ensigala omugwe ebyaddala ate era nze kyamponya nga bw'omanya omwana awaka omulalulalu nadduka n'enva awaka ne ngenda ku mirinaano ngenda okudda nga bammere balidde kama nze n'antaasa n'envaawo kati okuvamu obwo obudde obwo natandika okuyiganyizibwa awaka wawona otya nga okubona obutayebuuza onaawonya atya sula mukayumba kambwa obulya nambwa obukula mirimu gyonna gyonna nga bumanyi omulimu gwonna ogukolebwa awaka gw'okubwa gw'okola buli kimu kyonna ky'omanya ekibi nga naye nga yazaala naye era yazaalawo baganda baffe webale naye ng'osobola ofumba emmere eyo ne batagikuwa n'akusonzeka waakusonzesa n'oli akweyo n'oli akasasiro embeera eyo kwegamba nze natukesaa n'endowooza wano wenkuze nti taata yali ataasabula mu bwange okukuggyawo kwegi n'agaana kamufumbize osanga eyo gye mutadde gy'anaakolaki yanaabeerera emirembe abantu kyogamba bakyalina omutima ogwo emyaka gino osekula eccupa abatula abasako n'abatugoberera atuwiza ku mpologoma ennungi y'eddembe tuli saidi z'ekasawo eno tuli mu mbozi ya mukafunda era nga tugamba nnyo nti inside the situation room alimu eyo mwaka akafunda alimu eyo embeera yasobola okubate nga agikunyumiriza mbozi si ya bulijjo tuli mu kugoberera Nalongo Mariam Nabatanzi atugamba nti alina emyaka akunuukiriza emyaka 4 egy'obukulu ku myaka egya 4 egy'obukulu akozesa ekigambo nti Mukama Katonda amuwereddemu ezzadde kati alina abaana 7-8 manyi waliwo wetukesa noga nti yafunayo oba oyinza okuddawo noga nti wala akakigwa ako bigukuledi ezo ga nti oba ayinayo okuna aba stepmother abalala abajja abakuŋŋaanira wano nene dda babe era tugamba nti emyaka gye 13 we yasookera ddala okubate ng'azaala okutuukirako okuzaala kwe yazaala abaana 3 omulundi ogwasookera ddala maama olunaku olwo lw'otugamba lwe baasekula eccupa kiki ekyakuwagula simanyi nange nalabira awo awaka nga nvuddewo wali wavaawo oko ng'otera okweddwa nkula n'ovaawo oko ng'omanya abaana awaka we bagamba nti akaana ako kalalula lumukaako kati nze nga nvaawo ne ŋŋenda bwe nti ne ŋŋenda nga nzanya ne ŋŋenda mu mirinaano kati nze navaawo awaka ku olwo ne ŋŋenda mu mirinaano okuzanya ne sidda kulya kyamisana ŋŋenda okudda okulya ekyemisana nga bano bamaze okulya n'okufa bafudde nekitegerekeka nti cupa oba yasooka cupa kubanga baba twala mu ddwaliro nga bataawa ne bagamba abaana babasukuliddwa obutwanga bwa cupa
Nenga ate mukusekula ekyupa eyo eiza mama namulaba ngaasekula nenze sama ya kyage najikola ki jikola jikolesa era gwo mukwa bali bawayo bujulizi batwali mu wako bujulizi era ina ina gwali naye mukama asasula gyali mulamu naye ali oba kyaba kiki mtu yagenda ko ku police ya dewa tata ti yagenda ko ku police teyawa abana atano abana batano luna kuluma taina che yanyega tebaina eba bikola byasigalawo nye mukama katonda yekate yasasulanga kubulumyo sanga bwe nali badde mpulira omukyalo yali na kifuma ya gweddalo kile kile kinsho kinzo nyaze kinera likiriza ebintu ebisinga bibeera okubeera nga bantu bali ivo to that extent naye otunula mukono ogamba wengeje muizo sima entaana ttaano olunaku lumu ng'oziika baganda bo oba ali tonna bategeera bulungi nali sinaba kubimanya nnyo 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 ennaku njiwulidde ate bukulu ng'osigadde bwomu ndaba ndi bwomu siina gonna kati okuva bali we baafa ne babaziika olunaku ezaddako baatandikira okulaga embeera sikugamba nti wabasooke bakuleke muogume sanyu ndifunye kati nga nvudde na mu bufumbo era kati nnyina emirembe Eka analungu nawa tewe nyimiriza kuva mu bufumbo. Yes. Emirembe gyo nato gira ba. Wange. Safu na ku mirembe wadde no luna kunolo. Ne mu bufumbo. Safu ni amu wadde sanyu wadde noeri. Ono bano baganda bafo ine myaka meka. Nyine myaka musanvu. Myaka musanvu ogenda vuga emyaka ina. Ha? Ku etano. Okutuka ku myaka 13 yofumbirwamu. 12. 12. Kati muzeyi atandika atia. Okola ki? Mwami atuse. Ngasima ina kumanya. Wow. Nebajja nebatyala, nebadda nebanjula. Nofumba nofumba kuntu. Ngemiri munju kola waka. Ninganze manyoba senga yagenda ofumbirwa. Mhm. Kuba bikolira wajjajjo musajja amuzaala. Mbaga netuuka. Nebatuuka okuleeta ebituli kimu. Basi watu kwa kusiba kadali, ni ba musiba senga, ni ba musibeze mpelekeze. Utu kama mfumo, nganza asigalai. Ate vye mibiseki wa madlaki. Wawele kila nawele kila, angagolo wazageze kulia buli kulia kulia senga. Pede kila senga, wangagena mba. Buwe ntu keyo, nganza asigala mudia, wano senga ye yabai. Nali nkozeeko ku story naye yiyira bikoko bange nsiseeko nga teyakatandika. Olunaku olwo muzeeyi wamulaba ali mu mbeera ki lwebakuwaayo? Yese yalina buzibu bubonera nga musanyufu tayalina ttabbu yonna kuba waka waaliwo emikolo. Nga nabo ku kyalo bazize ku mikolo okwo nga bakimanyi nti bagenda fumbi z'omwana ali myaka 12. Nini yali y'abasiraamu ate abasiraamu mbaga n'ofumbiza omwana omuto. Kati awo wali yali akaekya ku mbeera y'akayumba awo naye ate sijagamba nti ab'okukyalo baamanyi akagerinze mmanyi baali bamanyi senga yagenda ofumbirwa awo naona bakikweka embeera yonna yaliwo wali mpedekeze omusajja yalinga mu myaka ng'emikolo. Omusajja yali mu myaka nga gwe nafumbira yali mu myaka nga ataano. Yeyire kanawe. Aweza emyaka. Omusajja aweza emyaka 9 wange. For now. Oh God. Emyaka ataano, myaka 12. Ali n'ogenze mu mudyango sanga yaba. Goli wakutaano. This is a real show. Wow. Now, akayumba kanakengwa ko baddo katunyumiriza nti ku myaka musanvu kasawa walio bifonga usula mu kayumba ako bali bamala. Kayumba ako nga mama tata wa bad haliwo. Teri kulia, teri kunywa. Tata we yabanga taliwo. Yembwa bako yino kulia. Oyira yina shule yo. Tata bwe yaddanga. Nga bakwatibwa akafansonyi ne bakuyingiza ko mu nyumba ao. Nenge ebyokulyo ojja kulya ku bukunkumuka. Ekitegeeza tata teyategeranga mbeera eno. Nze ngamba yatuuka esaana n'akitegeera naye ndoozaala ne ngamba oba yagamba we n'ateeka omukazi ono ku bunkenke n'ono ajja kukola ki? Kufa. Ne yeefula ng'ataliiwo. Era atamanyi.
kuba mu bukulu buno tatangala ganjagala nyate nga mu buto yankubanga emiggo n'amazzi n'aganjiya ne kuwagulukka mu walabba n'asibayo ngalaga takwagala tatawo naye kati akufiirako tayina nnyo naye akulaga omwana we akola ki amwagala era tata wange kati anjagala ate nange ye muntu gwe njagala kuba ye taata gwe nkoze mmanyi era yankozeza Okay, ogeze mudia olunaku olwosulayo awasaga anakunyumya awo tulekewo naye okuva we nayingira mudia eyi myaka ataano olaba omusajja we natandikira okumanya nti omuntu ku nsaabo n'abona alaba ennaku akubwa asambwa asula wabweru ate alina ekyokunoonya n'ekyokulya ng'oli mufumbo ate osula wabweru weenoonyeza ekyokulya nga bano bajja bwe bakucunya anti baleese mutu bajja bange sibawaayirizaako n'olunaku n'olu ebyaddala wadde n'olu tebandagaako wadde kumpisa neegi embi kuba ate be bankumaakuma nyina abantu be neebaza mu nsi nazaala wange sezaala wange ne bajja bange bebanda bisiza ate kino kyendimu n'okubeera nga ndi mukazi omugumu ate era nga ndi mugumu kubanga yansambanga n'akuba sooka yandabanga mu biseera byeyandabanga ng'alaba muzzukulu we nga ne waba akuba ndowooza alabanga akuba kawala ke oba kazzukulu ke ne wabeera mu bufumbo walwawo okugimuka okufuukaanti kati jjukira natandikira mu bufumbo ne ntandikira mu kuzaala mu kuzaala natandikira ku baana abangi ono oba akaaba ate ono yeebase ate olina okunoonya ekyokulya kyono ate olina okugenda okukola embeera eyo nalongo wano omwami ye we yalaba abaana abasatu yawulira ati yawulira kubanga ye singa yaliwo obwomu ebiseera ebyo osanga yalingobye naye nazaala wange yaliwo sizaala wange yaliwo ate bo ne bandaga essanyu ne balamu bange okutwaliza awamu eddya lyange ku sayidi y'ababba bange saabalinamu buzibu obuzibu mbufunye wano nga maama amaze okufa ne taata nga amaze okufa kubanga bambeezangawo ne bakutuuza ne bakubuulirira kwegamba ne bakuzza engulu n'ogumira kwabo ngeri ke nali siyina maama nga ndabira ddala nti nafunaani maama ono mutwale nakiguddoni egamba na taata nga ne taata sikyamulowooza nti gyali nga nyina taata ono naye nga ye omusajja kikanga bwagendi naye ng'obeera naye ate nakola ki natundibwa wategeera bakutunda mmeka bantunda ente 30 embuzi 25 ne ssente obukadde 7 n'ebisigadde byebaleeta era ng'endagaano endagaano baagikola nti nze nafumbirwa bandunda era nga n'owuddayo wakitawo kitawo akugamba ddayo nze sina wengenda kujja mmaali gizzaayo yali bingi naalongo yali bingi nnyo emyaka egi kati naalikozeeki era nali nalina okutuula ente 30 n'obukadde 7 ebiseera gozimanyi ezo ssente nkakugamba nga omusajja yali alina ssente akukuba n'atukanisaa n'akugamba gwe nkwetaga keepi kukusanga ng'oli mwana muto nze nakusookako nga bbaawo ekyokubiri kunzaalira baana bano mpozi ekyokusatu olina omukisa gw'ensimbi ebyaddala nga bye bintu byaŋŋamba byokka ne sikwagalangako kuba sinze nakuwasa kitawe we yali badde baleyakuwasa yooli ntabaniwe taatawe nga gwaŋŋamba ye yali badde bala okuba ye yakuwasa n'akumba yesezaala wange yategeeza ki olinayo simanyi abatuwuliriza mwebanyumaddekubate nga mutugoberera sitoole ya Nalongo eri yanjawulo nnyo era yeewuunyisa ndowooza kyenazze nsuubira si kyempulidde kubanga nabadde nzijja kuwulira engeri gyogenda inspayaringamu abaana engeri gye bakuumamu abaana abo okubeera nabo naye oyise mu bugubi obufumbo obubazemu emyaka emeka era bano obufumbo omwami wamuzaalira abasatu ogwaddako ogwasooka nenzizaako bana nenzizaako ababiri awo nengenda nga nzaala nensalawo nengaakanzaale lwaki nazaala
sina mama. Hmm. Sina wa Luganda kuba baganda bonga tata we abazala ibyo bitegeera. Era sina gwenkwatagana n'etebya nnonya tebyanjagala. Kati nga nino zaala ba mama bange, nino zaala baganda bange abaafa, nino zaala ba senga ne ba kitegeera. Kati nafuna ogwo omukisa kuba mu bulamu nali njagala abaana mukaaga. Mukaaga boka. Nebo njagala abataano bana abaafa n'omunga ye wange. Mukaaga boka. Nene kanganga muzaalo bbiri omukaaga nguzadde n'empisaamu. N'owulira otya? Nempulira essanyu. Kati kiri oke. Ngenda okulaba bwe nti ng'azadde omu. Musajja omu. Bonna abaana ba musajja omu. Baawo naawe. Kino kisoboka? Kisoboka lwaki? Wano. Mu bulamu bw'ensi muno bw'otaguma ku lw'abaana bo. Era weekanga nabo bayise mu mbeera ggwe gy'okoze ki? Gy'oyiseemu. Bwe nakizuula nga mmange yandekana ne mwana muto nasalawo ntuule ewa omusajja nzaale abaana bange bonna abantu watya. Naye mabega wali owuliddeko gwe kyali kigobereddeko. Ewaffe kye nneemanya abalongo bangi kuba buli muntu yenna abasinga obungi balina abaana. Bano bonna abatambula abajja? Bonna bange. Tekubangako yandi wa neighbor? Alese paani? Nkiwulira. Nenjutula nimanya nti kati nnina kufaafaagana. Okufa kumu, okuzaalibwa kumu, nnina okubeera ku lw'abaana bange. Era embeera emaze kukaluba. Neetuuka ku esiteeti esembayo ne nsooka nvaayo nga ndi lubuto lwaliwa. Gwona abadde wano? Abadde atudde wano gwoyise owa firimu. Ate ono? Ono muzzukulu. N'abazzukulu batandise? N'oyo muzzukulu. Batandise abazzukulu? Omwana asingayo emyaka emeka? Mule mwana abaana bange abakulu balina emyaka 24. Ogenda kuweza 25. Ng'oli ku kyokya. N'abazzukulu batandise? Oli nabo wa? Nyenze nkyenyumiriza. Kituufu. Muntu akaddiwa n'atuuka n'okufana nga talabye ku muzzukulu naye nze ani alina omuzzukulu. Ozaala omukaaga olw'edda bakubisizzaamu. Oba baagala kuwulira ku sitoori. Bagenda kwerya kati awo buli omu alyako kumeka mmeka. Kuba ndaba bungiko. Bungiko. Naye nja kugaba nga mmaliriza ye. Naye buggwawo. Buggwawo. Bangi. Ng'ogaseeko n'abazzukulu olina bamenya? Abazzukulu kati empezezza abazzukulu baweze 10. Tuli ku kibanda. Wano olinawo abantu abawerera ddala ataano? Okusingamu. One. Ataano. Abazzukulu. Wonna ng'obagase. Bayinza obutabula olw'ensonga kati kubanga benzaala waliwo abataliiwo. Abagenda kukola? Ababiri nabatumye genda kuziika eyokka. Abalala banoonya 10 nga bw'omanyi nti olina okubeera. Waliwo omusanze wano aga ngenze mu kyalo. Abalala waliwo abato be nali nateeka ku ssomero eyo e Matugga. Covid wajja nga siyina ssente ne mbaleka ewa mukulu waabwe ne babeerayo bali abaana nga mukaaga. Naye nga bakomawo oguno omwezi. Kuba nze sobola kulya Krismasi nga sirina baana bange. Atuse. Ogenda mu ddya ng'omaze ozaala abaana nabo babiri. Okugenda mu ddya. Abasajja kitegeeza tuzaalira ddala bwe tutyo. Mba wange aweza abaana ndowooza 9. Si gwe wekka ekitegeeza gw'azaalamu abandi bange. Gye namusanga alina abakazi bameka? Bo nabo bazaala bameka bameka? Abo balina omu omu. Abaana 9. Bawera 9. Naye musajja ndowooza alinawo? Takyalina. Kati atunula binsobedde? Kiki ekyakulya Nalongo? Ekyakulyayo? Mbeera. Musajja antulugunya. Musajja yankubanga. Nasulanga wabweru. Nga kiki ekyokusuzibwa? Sewo muzzukulu. Muzzukulu. Namuta ebikwata omwana ono omutwale. Mugira mba nabeeyo mu kisenge nammwe mugira mugenda makungu. Mugira mugenda. Ewa mugira mulindako.
Nekati mwaga ino kulongosa nyumba iyo namukira. Kati no mugira mudake iyo mukisenga mugira mulaba TV muviri. Wano wotuko okubuza. Abana bakubuza nokowa. Asiye mama. Nabimanyira. Atero ino bakuzanga bayine biseranga. Era bayina kwano mbale nakatuka badenga musambu bambuze ne kuliranga nange ngize. Shakira mugende ekeri mukisenga. Ate mukomezawo. Era ye yatusumbuwo. Uganda, you get it. Subscribe to Uganda, you get it. Tuli nawe.